Omukwate ategerekese nga Julius Tenywa nga mugoba wa boda boda mu kitundu kino era ng'omwana akwatiddwa asoma kibiina kya kusatu. Kigambibwa nti omwana ono mujja na nnyina era nga bino okumutuukako nnyina yabadde agenze mu kyalo Embale okujjanjaba omu ku booluganda lwe. We tutuukidde mu kitundu kino nga Sseddubu Ttono poliisi ye Wantoni emuddusizza okwewala abantu okumutuusako obulabe wabula nga tusobodde okwogerako n'omwana n'ategeeza nga kitaawe bwe yamulumbye mu kisenge gye basula n'amuggyayo n'amutwala mu kyawe n'atandika okumukolako ebyensonyi wakati mu kutiisibwatiisibwa nga bwe yabadde ajja okumusala singa akuba enduulu oba okubaako omuntu yenna gw'ategeeza. Ono okukwatibwa kiddiridde omwana okukeera ku makya n'anyumizaako banne ssaako ne baliraanwa ebyamutuuseko nabo abatemezza ku bakulembeze b'ekitundu nabo abatemezza ku poliisi. Omu ku mikwano gy'akawala kano gwe yasoose okubuulira ku kyamutuusiddwako kitaawe mu kiro aliko byannyonnyodde ku nsonga eno. Yangamba taata wange yampise ku buliri eri gye mbadde nsula ne pempe nandoebwe n'akwata n'akambe nakateeka wali eri yakutte n'akambe n'amugamba sirika namumunu n'amatu namumunu amabeeri namumunu ku mumwa namugyamu n'engoye. Jennifer Lubowa ng'ono yatwala ebyokwerinda mu kitundu kino atubuulidde engeri gye yafunyeemu amawulire gano era naye n'atemya ku poliisi wabula avumiridde ekikolwa kino n'alajanira poliisi ssaako n'ekitongole ekiramuzi okulaba ng'ono omwana afuna obwenkanya. Ono agamba nti ebikolwa nga bino biyitiridde nnyo mu kitundu ne yeekokkola amaddu g'abaami ge basussizza ssaako n'okulabula abakyala okusooka ng'okwetegereza abaami bye bagenda okufumbirwa. Mwana muto naye nvumirira ekigambo kya abasajja okukwata omwana owa mwaka mwenda ate nga abakyala we bali abetunda ne kukubo nandibadde bagenze eyo kubira emirango eri ekitundu kyaffe kyerweza ti abaami bafuuse ekirala abakyala mutunulire abasajja be mugendamu. Tutuuseko ku ssomero omwana ono gy'asomera era mu kwogerako n'omusomesa we Rebecca Nansamba alaze obwennyamivu olw'ekikoleddwa ku muwala we kuba y'omu ku baana abasinga obugezi mu kibiina. Ono annyonnyodde ng'omuyizi ono bw'abadde aludde ng'amubuulira ku ngeri kitaawe gy'amuyisaamu nga yatuuka n'okumusaba wakiri abeere naye ye kye yagaana. She has never reported for school, but I've been seeing her on the village moving, telling me that she's going to come to school, till I had this sad news that she was raped. Bo abatuuze bavumiridde ekikolwa kino ne balabula bamaama okukomya omuze gw'okuleka abaana baabwe abakuze emabega nga batambula ne basaba amateeka okukola ono afuuke ekyokulabirako era abamu ku bagoba ba boda boda bavumiridde ekikolwa kya munnaabwe. Muto okusinza ku musajja ko musajja muto anze kuba alina myaka ana. Omwana bw'oba otambula n'omuleka mikono emituufu like n'omulekera omuntu gwe weesiga. Abasajja kintu kyama kiri ennaku zino olina kutwagala. Ye amyuka RDC w'omukono Mike Sigawa avumiridde ekikolwa kino n'asiima poliisi okukwata omusajja ono era bw'atyo n'asaba avunaanibwe. Ono aliko amagezi gawadde abazadde naddala bamaama n'ategeeza ng'ensangi zino abaami abasinga bwe baagwenyuka edda so nga basaanye okubeera abeegendereza okubakuza. Neewuunya nti waliwo omuntu omukulu awasizza n'omukyala azaala n'abaana adadda mu baana be bennyini n'asalawo okukola ki okuba tulugunya mu ngeri ey'obukaba n'abaana abawala abato booleka awaka balekere ng'omuntu omukulu omulala ali muki gw'olaba nno y'asobola okubala kuteekako eriiso baba bange funa omuntu abasuliramu mu nnyumba eyo.